Atono. Mutabani wa mugole. Nga yetara tata yasoka kutembea. Eba bana. Katuna tuna. Katuna sente zombu jesikenda. Yani, baby. How are you? I need soji. Vayo. Baby, how are you? Okay, omukutu cruise exclusive katunzi dokumanga ate otulabira Allen Cruise gemanya tuli proud pride by Norian Capital bano bawola sente nga kuotadde ne banafe aba Marus Bride white. Tewali. Tewali. Fresh. Wanji? Ogamba otya? Asigamba. Obulamu bulungi. Si bubi. Okuze naku zino. era nina kulaga otiraba. Rudi nga buli kyetukubuuza ogamba mbuze manager ochaka kozesa. Kwa nchitu chiki anachivao. Okay. Ya. Ani ya kuambazo unakuruwa lido? Gundi. Nayambazo ya Oscar Shosas. Sina gundi ya nyamba sabudi lunaku. Yes, is my fashion designer. Okay. Wazeyo kusomero? Nazeyo kusomero. Ya soma. Nga wachidaba. Yes. Obula mubulibutia sofa? Kusomero? Kusomero. Tebuna ba bela bulonji nyo. Mwaulanga tebuli bubi. Raji tebuna bela bulonji nyo. Kale tetunaba manyira bulungi nga tubadde wakabichi okumala emyaka ebiri kyo so tetunaba manyira wabulanga tetuli bubi even though tetuli nyo bulungi wabula tetuli bubi kyenyiza kugamba ya nenga gwe muli owulira ona akachinga app of course era kubanga ngenda akachinga app mpola mpola kati sinabera bubi nyo. Okay. Yes. Wow. Twalabye omuyimbi Ralph Mapinki. Twazinze na soko laba Ralph Mapinki nga mukoze mwena akayimba. Nagenze okulaba nga mukozo nga naye sawa zino Jeff yamusayininze naye abantu bali mukogera ebigambo bingi nnyo. Sawa zino buli omu amujajinga obona agamba tayimbe oli agamba jayimbo na agamba tayimbe oli agamba jayimba. Bigambo kibyo yinza okuwa Pinki oba n'abantu abali eyo okwongera bigambo kibyo yinza okuwa Pinki okwongera omugumya n'abantu abali eyo gwenge yayimbako naye oyinza bagamba ki kale nze ngaze wemanyi Pinki nze ngaze kubeera mukwano gwange si muntu mubi era talina buzibu era kyensaba abantu just bamuwe chance agende maaso bamuwagire kubanga ayimba bulungi nga nyimba zemuzemulaba atenga sinti oba yaza kujawo shibanga bulije wabagamba katiyamba saba abantu bamuwagire basigalenga bamfollowinga nebintu ebirala bingi bileba ebyali mabega babiveko ngawe mwabidaba era byaita katugende ne kiri wano kati. Okay. Music tudde ku ndongo yo oteze to sota 22 mwe 2 22 yo mwataga kadde bulungi kuba nyimba zonzi dina nienda kasera karungi zita. Okay. Yes. Wow. Ochasuma Kampala parents. Yeah. Okay. Raje njengenda. Kumara wiki bidi kat. Oli mu class ki? Ndi mu P5. Era ndi mu bjita mboza mpola. Yeah. Okay. Bani bokola nabo ku timu iyo. Ngabatia. Bali ku timu iyo saa zino bokola nabo. Akutambuliza ku ndongo iyo. Banji nga na 14 kabwongo. Nanda so kanjogere ne wemanyi 14k
Tata, yentambula naye. Nina Oscar. Yanyamba ko kukumba. Nina ba producer Bobanji. Newa video directors Banji. Ne video director naye mulina gwensingo kwagala. Banji kale. Twakulaye kunyonyi nga mugenda ne tata. Mwabade mugenda side chero wa performance side chi. Twale tugenda South Sudan. Kiraje na performance. Chiya badetia. Kiya badembi. Tukupata kubia show bidi. Zona za tambudde bulungi. Era tuwavudde yonga kitali tugenza funa. Tuchifunye. Nga tulinda kiddako. Kale. Okay, njagala kubanga atemberekeze sawa zino. Amfune kubayimbi abalala basobodde kubanga atebatanga up kubadde ya Oron oba honorable Oron Derek. Katukome utovao.